njagala okwebaza Mukama Katonda ku lw'obulamu bwammwe mwenna, ku lw'obulamu bw'eggwanga lyange, ku lw'abakulembeze wamu n'abantu abalala bonna abali mu nsi abawangaala. So nga nsaasirako abo bonna abalina ebizibu ebingi ebitawaanya n'abali mu nnaku ennyingi. Mbaniriza eno House of Wisdom Ministries Africa, mwebale okuteyungako. Tusangibwa ku YouTube wamu ne ku Facebook, ate nga mu biseera biri ebirala tusangibwa ku Alubazi Hotel. Olwaleero n'omulamwa gwange guli bwe guti nti omanyi bafuuka omuntu ow'omuwendo, omanyi bafuuka omuntu ow'omuwendo mu nsi. Wali okeddeko ku makya ne weebuuza ekibuuzo, lwaki abantu bwe bajja mu bulamu bwo tebabeerawo? Wali weebuuzizzaako ekibuuzo, lwaki abantu abajja mu bulamu bwo tebanywera? Lwaki abantu bwe bakusemberera bamala ne bakulekawo ne bagenda? Olinayo abantu b'owulira nti be ba die hard bo, bw'obanga obeetaaze abasitukiramu ne bajja, oba tobalina? Sitegeeza baŋŋanda zo, sitegeeza taata wo, sitegeeza maama wo, sitegeeza kojja wo, ntegeeza abantu ab'enjawulo b'okoze ebweru w'ensi, obweru w'ennyumba yo, abantu bwe batyo bentegezaako okwogera nabo, bengezaako okwogerako. Wali owozizaako ku kintu ky'okufuuka omuntu ow'omuwendo mu nsi? Ffenna kituyayaanira. Abantu balwanira obuyinza, abantu balwanira amaanyi, naye ebintu ebyo byonna byetololera ku kintu kimu: kufuuka muntu ow'omuwendo, omuntu abantu gwe beetaaga, omuntu abantu gwe beyayaanira okuba naye, omuntu abantu gwe bawulira nga bw'atabaawo, waliwo ekibabulako munda mu bo mu nsi. Kye nkugamba kiikino: buli muntu wa muwendo mu nsi alina ekirabo, alina ekitone. Ekyo nakugamba buli lwe ndijja nga gy'oli ndikyogerangako. Buli muntu ow'omuwendo mu nsi alina ekirabo, alina gift, alina talent, alina ekyo kyagatta ku bantu abalala, alina ekyo ekyattracting abantu abalala okujja gy'ali. Ayinza okuba omuyimbi, ayinza okuba omusambi w'omupiira, ayinza okuba munnabyabufuzi, ayinza okuba alina ekirooto nga mwenna ekibali ku mitima gyammwe kyemugoberera, nemugamba nti tugende na kino eno kyekiruddewo. Ayinza okuba alina ekintu eky'amaanyi kyayagala mwenna okugusa, ayinza okuba omukulembeze. Ekitone kiki ekyo ekikwawula ku bantu abalala? Kikigenda okufuula omuntu ow'enjawulo? Bw'olikira ku makya n'omanya kiki ekirina okwawula ku bantu abalala, kyekitufuula abantu ab'enjawulo. Binene wammanga binjagala okuwa oyisseemu amaaso, omanye biki bye nsobola okukola okwawukanako ku bantu abalala, era omanye biki bye njayaanira mu nsi okwawukanako ku bantu abalala. Ebintu bye njayaanira bigenda kunjawukanyako ku bantu abalala mu bulamu bwange, ate era nabyo bye bigenda okwawula ku bantu abalala. Fuuka personal value, omuntu wa value, omuntu ow'ekirooto, omuntu ow'essuubi munda mu ggwe, omuntu gw'owulira nga oli mwetegefu okubeera, oli mwetegefu okufuuka omuntu ow'enjawulo. Ekisookera ddala ogenda kunkolera ebintu biri nga bina ebigendo sookera ddala. Kasita omuntu yenna amala okuvumbula ekitone kikyali, ekyamazima olina okubeera nga otambulira ku kitone kyo, ng'olina ekigendererwa kyo era nga ky'otambulirako mu nsi. Tewali ngeri yonna yonna gy'ojja kufuuka muntu wa muwendo nga totambulira ku kiruubirirwa kyo. Bwe kiba ekiruubirirwa kyo nga kyakuyimba, olina okukola practice, olina okunoonya gye bali abayimbi, olina okunoonya abantu ab'omuwendo abalina gye bakoze mu kiruubirirwa kyo by'osobola okuggyako amagezi, olina okunoonya abantu abo b'oyayaanira mu nsi.
olina okubanga oli kukiruubirirwa. Towa matugo bintu birala bitakukkirizaganya kugatta ku kiruubirirwa kyo. Olina kukola ebyo byokka ebikuteeka mu kiruubirirwa kyo oba mu kirooto kyo, nga tolina kuwa matugo bantu bakujja ku kiruubirirwa kyo, wabula ogawaawo abo abongera ku kiruubirirwa kyo. Ensonga ey'okubiri gye njagala onkolere, omuntu yenna alina ekitone oba anaafuuka ow'enjawulo mu nsi, olina okuba ng'ogasa abalala ng'obawa oba ng'obayamba. Oli mwetegefu okuwaayo ekyo ky'olina, mudda naawe kikuddire. Kubanga omuntu alina ekiruubirirwa ebiseera ebisinga buno bulinga buweereza, ne bw'oba togenda kujja ng'obunoonyamu ssente otambule ogende. Kyovola buli yanoonya ssente mu buwanguzi teyazifuna, era bw'ofuna ssente obuwanguzi ng'obuleka awo ng'ogenda n'essente gy'oba ofunyeeko. Obuwanguzi tebabunoonyamu ssente oba obuweereza tebabunoonyamu ssente. Obuweereza bwonna bwe tukola, tukola kugasa bantu balala, kufaananako nga ffe, oba okutusinga, oba abantu okuba obulungi. Amagezi g'olina gasobola okuba nga galina munno gwe gasobola okuyamba, naye nga gw'ogasirikidde. Ku lwaki? Kubanga gw'onoonya bakusasula. So nga nze noonya b'engasa, ku nkomerero ninako omuntu gwe nnyambye, ku nkomerero ninako omuntu gwe ngasizza. Olinako omuntu gw'okutte ku mukono, olinako omuntu gw'owadde omulimu, olinako omuntu gw'olonzeyo mu nfuufu n'omusitula, olinako omuntu gw'oteeseteese nti olunaku olw'enkya naawe gamba siseeyo ne kano. Bw'obanga tufuddeyo kuteekateeka bantu b'oleka mu nsi, gw'ani agenda okuteekerateekera abo b'oleka mu nsi? Olina okuba ng'ogaba offers. Ekyoyina mukwano, ogaba offers kubanga kye kigendererwa kyo. Omuntu yenna alina ekiruubirirwa, omuntu yenna ayagala okubeera ow'amaanyi oba ow'omuwendo mu nsi, olina okuyamba abalala. Omukisa gwo gwonna gwonna ogw'obuweereza guli mu kugasa bantu balala, guli mu kuyamba bantu balala. Kivula tuvaayo ne tuteekawo platforms zineeno okubasisinkanako, okushiyaringako naffe ku magezi, tusobole okuba nga ffenna twegasa okwejja mu mbeera oluusi gye tuba tulaaliddemu. Julia, sinze mugezi nnyo. Eriyo abagezi bangi abasirikidde amagezi gaabwe. Ensonga ey'okusatu, weekoleko. Omaze okuvumbula kikyoli. Bw'omanyi okuvumbula nti oli mubuulizi wa njiri, kitegeeza genda osome ebitabo ebitikitika obwongo bw'abalala. Oba oli muyimbi, genda osome ebisabo by'abayimbi ebizzaamu abantu abalala amaanyi, ebintu ebiyamba abantu abalala okukulaakulana. Okiwulira? Tunuulira bukugu ki, biki by'osobola okwongera ku bukugu bwo? Okiwulira? By'osobola okwongera ku bukugu bwo ye bigenda okuditamina, ye bigenda okwawula ku bantu abalala gye bakunoonyeza, ye bigenda okufuula omuntu ow'omuwendo mu nsi, ye bigenda okufuula omuntu agasa nnyo abantu abalala. Ku lwaki? Kubanga bw'omanya sekita z'olimu, oyongerako, onoonya amagezi gye gali, otambula n'ogenda mu institutes, n'onoonya amatendekero gye gali, n'oyongerako ku bitabo byo, n'onoonya bantu ki abakiyiseemu, wentanatuuka bantu ki abayiseewo abasobola okungattako nange bangatteko. Kyuyira ne nnoonya nti n'oba ndi musuubuzi, nga njagala kubeera musuubuzi w'amaanyi, nina okunoonya abasuubuzi ab'amaanyi. Oyagala kugenda China kusuubula, oyagala kugenda Kampala kusuubula kintu, sooka onoonyezemu abo abakozeko ku lugendo olwo bakuwa amagezi ago, kubanga oba oyongera ku bukugu bwo. Ekigenda okuwanguza mu nsi gwe kubanga olina amagezi ag'enjawulo g'osingako ku bantu abalala mu kugasa banno abalala b'ogattako. N'ekigambo ekisembayo kye nkuwa, ebiseera by'olina, obudde bw'olina buwa ekitiibwa, butwale ng'ekyomuwendo mu nsi, kubanga ye mulabe w'omuntu asinga mu nsi. Ebiseera bwe bituuka, ebiseera by'okufa tobimanyi nga bw'otamanya byakuzaalibwako, n'ebiseera byo by'okufa bw'otabimanyi. Bw'obanga teweekozeeko mu nsi, togenda kumanya. Kati omuntu alina ekiruubirirwa mu nsi ng'oyagala abalala bakuwuliriremu,
oyagala okukyusa obulamu bw'abantu abalala, kitegeeza olina kuwa budde mu biseera. Ebiseera byo bimala wa? Kyuda, oyagala kumentalinga abantu naye osiba muzaala. Oyagala kukyusa bulamu bw'abantu naye okyabuukabuuka n'abantu ab'enjawulo bangi. Oyagala kubeera muntu ki mu nsi? Oyagala kubeera musomesa ow'amaanyi mu nsi naye ate gy'obeera si yeewali abasomesa. Oyagala kubeera musuubuzi ow'amaanyi naye ate osiba mu mabaala, osiba mu music. Yes, tekisobola kukola njawulo. Ebiseera byo gy'obimala wagenda kusalawo wa gy'olaga. In fact, abantu abolina bonna bonna mu nsi abakwetolodde webali, kubanga ekyo ky'olina kasita kibaawo, kasita kikuggwaako nga bagenda. Kati abantu bamala nabo ebiseera byo eyinza bakuteeka mu kifo ekituufu w'ogenda okubeera mu biseera ebituufu, oba bakusuula mu kifo w'otasobolera kumalako na biseera byo. Kituyira, onasobola okubali wingi ebiseera byo n'otuuka ewaka n'oga nti nina kusoma bitabo TV n'ogijjako. Onasobola okwerekereza firimu ezo ezinyuma n'ogamba nti nina kunoonyereza ku bantu ki abasinga okukola handicrafts omulungi njige ebyokutunga. Onasobola okunoonyereza abatunzi abasinga mu nsi. Onasobola okunoonyereza omulimu ogukyasinze nti bandi ndi mukozi wa juice. Onasobola okunoonyereza biki companies endala zebikozesa. Onasobola okutambula olugendo olwo. Baba bakubuulidde nti omusajja ow'ebyafaayo asinga okwogera mu nsi yonna nga gweyagala okufuuka nti oba asangibwa Mengo. Onasobola okugenda Mengo omusinkane. Baba bakubuulidde nti omusambi w'omupiira asinga mu Uganda bamusanga Busoga. Onasobola okukiwa obudde bw'osobola omutuukako. Byo webiseera byewa obudde bwo byo bintu byogenda ofuuka gy'onaakuma obutawa kirooto na kirabo kyo ky'olina biseera togenda kufuuka muntu wanjawulo. Obudde bwe tumala n'obudde bw'omala, omunoonyereza omu yagamba nti lwe wasoma okusoma ekitabo, lwe wasoma okwongera ku kutegeera kwo, amagezi kye kitegeeza nti tulina okuganoonya mu buli kadde, buli ssaawa abasomesa basiba mu bitabo lwakuba nti abasinga obungi teba teka bibasomye mu nkola. Naye nga bwe tuwa obudde bwaffe wewe tubeera gye tukoma okwongera ku ebyo gye tukoma okubeera abantu ab'omuwendo mu nsi. Ekisookera ddala nkugambye nti beera ng'oli muntu alalira oba alemera ku kiruubirirwa kyo, ng'era ekiruubirirwa kyo okyagala nnyo, nga tewali asobola kikuggyako etteeka erisooka. Etteeka eryokubiri nkugambye olina okuba ng'ogasa abantu abalala ng'obayamba okubafuula ab'enjawulo mu nsi. Etteeka eryokusatu nkugambye nti olina okukola ku kirabo kyo n'okola mu bulamu bwo eky'enjawulo okusobola okugasa abantu abalala. N'etteeka eryokuna nekugamba nti no, olina okubanga obudde bw'olina obuwa ekitiibwa okusobola okubeera obulungi. Mbagaliza, eno ye House of Wisdom Ministries Africa. Genda ku YouTube osubscribinge ku channel yaffe, oba likinge page yaffe ku Facebook, osobola okufuna vidiyo endala nyingi nnyo zikyajja esobola okukyusa obulamu bwo. Nsaba omukono gwa Katonda Kitaffe Ayinza Byonna okubeera eri mmwe abaana babategedde ebigambo ebiri mu nsinga bino ebinyuvu bye muwulira okuva mu bantu abalala abagezezzaako okutambuza obulamu bwabwe okufuula abantu ab'enjawulo. Nsaba Katonda Omuyinza wa buli kintu yenna atereze obulamu bwammwe okufuuka abantu ab'omuwendo mu nsi, okuvumbula ebitone byammwe wa gye biri ne gye byali byasibibwa, okukuddiza ebyo by'olowooza nti mulabe yabikunyagako okufuula omuntu ow'omuwendo mu nsi. Nsaba Katonda aleeta obugabirizi n'obukuumi eri gye muli n'eri ensi yammwe n'eri abakulembeze bammwe n'eri abantu bonna be mukulembera mu nsi, ate n'ebirooto byammwe abiwe omukisa ogutuukiridde mu nsi. Mubeere abantu ab'omuwendo abagasa abantu abalala, amaka gammwe n'abaana bammwe ne famire zammwe okubateekateeka obulungi ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mbagaliza ekiseera ekirungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.